Brenda's Beauty World, your skin clinic. Omukuku mwyesi suwe ya kukuka wano mwe Uganda aliomu. Ye Brenda's Beauty World ha. Dewan ya musinga. Alomu osolu susulu neru njirina. Neru takukala ya luo. Brenda's Beauty World mama. Yesu kurumye. Evi siko vya mbocha. Olususulu naluma kuseba kusei. Lucy de unete rufana likako. Brenda's Beauty World. Bebo kaba gendo kutereza. Ingamako zesa oilo wabo omule menyo. Sabuni wamune chizige chomule mbe. Bakulinze ojima kutereze. Tujia kwejusa. Basangi wakumabilizi kompleksi. Kukampala road. Umwali rogu soka. Note musavu note emu. Kumi. Note bili. Hanya mukaga uba. Note musavu musavu musavu. Abili mubili. Chinana. Abili mwemu. Ye Brenda's Beauty World, your skin clinic. Ani yetaga oil wa Brenda's Beauty World. Nkweba ziza jona joto siza kwa engaro. Brenda's Beauty World tetuina branch. Tetutabula bizigo mubafu, tetupima bizigo mubuvera, tetupima bizigo mubukebe. E yetage chizigo cha Brenda's Beauty World. Otisanga butelefu kumabilizi complex woka. Brenda's Beauty World tetuina ba agent. Nti ntambu za bizigo. Ah, ebya Brenda byonna obisanga ku Brenda's Beauty World. Echibuzo. Ani yetaga oewa Brenda's Beauty World. Orari cha tugenda okutunolira. Omuchara yokedwe bizigo. Ombiru kone gule tobo tonyeze tonyeze obweru. Entumbo yone yononeka kuwe taga oewa Brenda's Beauty World. Omuchara akalube ngalo. Ebizigo bia kuocha. Obugalo galubo nabu konye konye kwe gamba. Obugumba bonabu likunguru. Kuwe taga oewa Brenda's Beauty World. Omuchara akuliride. Olususu uta nisokuba gana. Kuwe taga oewa Brenda's Beauty World. Amakuru agachirimu. Mbwe siga oewa Brenda's Beauty World. Ada abidiza lususu. Kino kinaleese alinga oiro naye bujjanjabi bwa lususu kyoba weetaaga. Omukyala anoonya omwami. Onoonya omwami omulungi agenda okujja mu nnaku. Wafumbirwako n'ebigaana gwe weetaaga oewa Brenda's Beauty World. Bw'omwesiga ku lususu ng'onoonya bufumbo agenda kujjako stress. Omuntu yenna agenda okwapproachinga aleme kulaba bizibu biri bye wayitamu. Kakati gwe weetaaga oewa Brenda's Beauty World. Omukyala alina kinnamakula. Mama senga jaja gowe taga oewa Brenda's Beauty World kupanga bomwe siga agenda kuyamba okutereza olususuru omwana omwalo omuto okaze olususu gowe taga oewa Brenda's Beauty World abantu bakutunulire ngambutufu nyuma okutunulira kastawe siga oewa Brenda's Beauty World agenda kudabiriza olususuru ataberenga akufula echenja ulo ebizigo bikwocheza omubiri gubajuse ojudde mugaba munkwa wakati oyambala bo browse webikiride akukubye okuva mbisambye no yonna mugaba paka wansi kuntumbwe gowe taga oewa Brenda's Beauty World. Kupanga buwe siga oewa Brenda's Beauty World. Ogenda kusiga lango ofana na bulungi. Agenda kuba repair olususuru. Muli abachala bana. Gwe wetaga oewa Brenda's Beauty World. Bana abakuda kuba to. Kakati gwotani so kuhisi wama amaso. Bakuvuma mama gundi wakadi wabichebio atenga chiruma. Jango chime oewa Brenda's Beauty World. Osobolo kusiga langa olikumutindo. Omuchala ina maguru aga muruma. Gwe wetaga oewa Brenda's Beauty World. Kupanga bumalirizo okunaba. Newe siga oirono. Tuina oiru wabikabi inji. Tuna na yamba amaguru. Agenda kuyamba kutuworo zako amaguru ko. Omuchara ino mbilinga munene nyo. Wetaga oewa Brenda's Beauty World. Muye mulimu echenja ulo. Echigendo kuyamba okuliforminga omubiri gwo. Omuchara tagwe wako stress. Gwe wetaga oewa Brenda's Beauty World. Ogendo kola noyomba no mwami. Noyomba na haba kozi waka, noyomba na habana, noyomba na haba kozi kumulimu katugu wetaga oewa Brenda's Beauty World. Kubanga kastomwe siga, it is a stress reliever. Katio kadio ulususu, kubetaga oewa Brenda's Beauty World. Nizo kwa nguli mchalo tambula, ombili kukubagana, amatama kukubagana, kubetaga oewa Brenda's Beauty World. Ono oiro gwe nalese, tayiru sabantu. Kwe gamba, oinza nomute kambizi kubibi we siga. Omukukumu yesusu, ya kukuka wanumu Uganda aliomu. Brenda's Beauty World mama Yesu kurumye Evi siko vya mbocha Olususuro naluma kuseba kusei Lucy de unete rufana likako Brenda's Beauty World Bebo kaba gendo kutereza Ingamako zesa oilo wabo omule menyo Sabuni wamune chizige chomule mbe Bakulinze ojima kutereze Tojia kwejusa Basangi wakumabilizi kompleksi Kukampala
Rode, umwaliro ogusooka.